Oh neyanziza, thank you. Uncle Camille Yangambye ku simu andeetere sawa ya mulembe. Thank you so much. Ya kucharginga banange. Daddy Mayanja family era nga ye taata wa Palaso, Chameleone, Wizo kw'ossa n'abalala. Kaakati nno avaggulira munanga ate Palaso essaawa ennungi nno okukamalako obumazi agimuleetedde munanga ate mu kifo kye. Palaso kyali mu kuzimba byengenda okubeera nga nkulagakoko olabe embeera nga bwe badde munanga ate mu kifo kya Palaso wali ekipya ekizimbe kyali mu kuzimba. Fikfa Maker kaakati nno yeeguddeko munanga ate ne bafaanizi be wali n'asooka n'abasimbulayoko akasente awo ekibadde munanga ate mu katambi kibadde kikambwe. John Black alaze ettabbu yandiba nno alina munanga ate kolabo ne Justin Bieber wali munanga ate emitala w'amayanja wabula kansuko munanga ate nkutandise ne Palaso kakasa nti olaikinga video kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Palaso taata we amugulidde munanga ate essaawa actually essaawa eno agimuleetedde wali munanga ate mu kifo kye. Palaso kyali mu kuzimba mu katambi mubaddemuko ba artists ab'enjawulo era nga boogezako okulaba mu kifo kya Palaso wali munanga ate ekipya. Zikamune kwanko Wizo nakalaita tugenda gikozesa babiri. Oh neyanziza, thank you. Uncle Camille Yangambye ku simu andeetere sawa ya mulembe. Thank you so much. Ya kucharginga banange. Nimbadde nsaba ginyambazaako. Omukazi ono pili omukazi ono akweyanjulire ono manager awo ono kati manager akazze buli kimu sita yeyanjula eri abaggwanga. Seminti engeri gy'otakyabanja nalabye ng'olina okunzirizayo ku ssente za seminti. Obadde ki? Kano anti sawa ya kucharginga si yakanda. Muzeyi jo nadde nyumya nene mukaji nkolereyo mbona nangamba ngenda kufunira eri ya kucharginga okwata obudde. Bana esyaze mutuuka leeti. Neyanziza nnyo. Nakota yange. Ankalwa. Mulimu kano kengenda okukabana ne mwezo manizo. Amasunyaze gaba gagenze ngwagala okuma omusubbawa. Wangana. Ekuma n'omusubbawa. Thank you. Ekuma n'essigiri. Ekuma n'omuliro. Ekuma n'omuliro. Ekuma bingi ebirala tujagenda tubizuula. Wow, it was so nice munanga ate Palaso okubeera nga afunye munanga ate essaawa eyo. Abadde happy nnyo okubeera nga daddy we amugulidde munanga ate essaawa eyo. Kakati nno kankongereyo ku wali Fikfa Maker yeeguddeko munanga ate ne bafaanizi be wali. Naye muganda wange kyabakoze abasimbuddeyo ko bambi ssente wali. Abasimbuddeyo munanga ate ssente nga boogezaako okulaba mu katambi embeera bwetyo bwebadde. Ku side yemu nga nkongeddeyoko John Black nno avuddeyo n'alaga ettabbu. Waliwo omupiira ogubadde gusamba, waliwo ttiimu ezibadde zisamba munnange. Kakati n'agamba nti senga ttiimu eno sooka owuliriza bulungi. John Black ne Justin Bieber bulijjo balina oluyimba lwe baakola nga tetumanyi. Katungulumbera nkusazeko John Black essaawa yonna ayinza okufulumya oluyimba lwe ne Justin Bieber. John Black wandise n'agamba singa Arsenal ewangula gemu y'enkya ngenda kuta oluyimba bulijjo lwensirikidde kolabo yange ne Justin Bieber.
Johnny Black Arsenal nemala ewangula notata luyimba olwo notata kolabo na gundi Justin Bieber owedde okategedde ndowooza nti senga Arsenal ewangula munnanga ate Man U agenda kubeera nga asumulula munnanga ate kolabo gy'alina n'omuyimbi omwateekerivu ennyo okuva emitala w'amayanja nga ono ayitibwa munnanga ate Justin Bieber omumanyi muganda wange y'omu ku bayimbi ab'etabbu okwetoolola munnanga ate ensi yonna esayidi eno. So weebityo munnanga ate webitambudde ku John Black ku post gy'abadde akoze ebadde eyogeza abamu obwamawali ku mikutu munnanga ate egy'enjawulo.